olunaku lwaleero omuganange mu programu ekiboozibozi tuli mu bitundu byaffe bino ebyekatwe twagala kulaba ate abekatwe boogera ki oba bakuba ki ku kiboozi kyaffe kirina okuba nga kitambula olunaku lwaleero tulina enteekateeka oba gavumenti erina enteekateeka ez'okuba nga erongoosa munnongoosereza mu by'ettaka oba ng'erongoosa ku tteeka ly'ettaka njagala kumanya gwe omuntu waffe aliyekatwe oba omuntu waffe aliyekatwe yenna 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 ku kiboozibozi programu yaffe olwaleero yali yagadde kuba gavumenti etereeza etya mu by'ettaka tutereezeemu tutya kyekyaladde kikolebwa okulaba nga tujjawo emizooliito sinakindi emigangatika oba enkaayana ezimidde mu by'ettaka mu Uganda abantu bangi bali mu kwettiŋŋana basengulwa abalala balemera ku ttaka abalala bagobwako abalala bagamba nagulawo balala gamba ffe tuliuddewo ki ekirina okukolebwa gavumenti yavuddeyo negamba nti katukole ennongoosereza mu by'ettaka oba mu tteeka ly'ettaka njagala kumanya abantu baffe aba bulijjo mu kiboozibozi bo bakyogerako ki idea yabwe egamba etya bali badde bakyusamu batya enteekateeka zaali badde zitambula zitya byonna ogenda kubanga obifuna olwaleero mu pulogulamu ekiboozibozi nange ticha ticha tuli katwe otusinzidde okubanga tugenda kubanga tukuweereza obuterevu wano ku Bukedde TV 1 Yes, oli kubukedde TV program ekiboozibozi nze teacher Kawuki onakuwe tutambulideko ekatwe nga twagala okulaba ensonga zino ez'ettaka Government egenda kukola ennongoosereza mu by'ettaka naye twali yagadde okumanya abantu nga mmwe ki kye mujogerako bangambye oli haji haji salamu aleiku haji owemeka oba waji owerinnya byombi atulina no mu kamera haji haji owemeka haji owerinnya byombi nze byombi wagende meka yes sir kirunnyo salamu aleiku mwendale salamu yo bwa haji bigenda bitaoneka twe abantu bade bakwogerako bagamba gwe kaina political degree wano mu katwe yes sir nze nyina degree political science oyina degree ebyo bufuzi yes sir wajisomera wa haji Makerere University ebyaddala oba bino ebyana ebyolwali ebyaddala tulina mu kamera ebyadda ate wesimba n'okulembera abantu ba wano mbadde nkyalizimba politics wange mpola mpola osimba politics otuse wa gw'okulya abatunda firiji gw'okulya sako ya wano gw'okola ki nze nkulya abasuubuzi ba firiji wano ekatwe gavumenti olunaku olwaleero egenda kubanga ekola oba ennaku ezijja egenda kubanga ekola ennongoosereza mu tteeka ly'ettaka abantu bangi tubawulira nga battiŋŋana oli agamba ettaka nduddewo onoolya enkaana nga nnyingi nnyo wali yagadde gavumenti etereeze etya mu nteekateeka zaayo oba mu tteeka lyayo ly'ettaka gavumenti ekintu kyekola ekyogamba nti ejja kujja etwala ettaka ly'abantu tekijja kukola si gavumenti egenda tutwala ttaka anti egalitwala tewabadde ssente si gavumenti gavumenti egenda kukola ennongoosereza balabe omuganyirwamu otya gwe ali ku ttaka lya landiroodi aganyirwamu atya wali agadde batereezeemuwa awo babbi battaka muno mu gavumenti mulimu bamafiya kali bamafiya baagala kusula pulezidenti Museveni pulezidenti Museveni gwe bakozesanga engabo etteeka ly'ettaka buli muntu yenna gavumenti yonna ebeera agataka nti liryo ikazi 10,000 bateekeddwa okusasula omuntu ssente ezeenaggwayo nabo bawa empapula ne bateekwa okukolerako ebintu byabwe byesewa kati gw'ogamba nti enteekateeka enteekateeka yali badde nnungi naye mulimu abagikola obubi yesewa muno gavumenti mulimu bamafiya bebaagala okubba ettaka ly'abantu ettaka ly'abantu bebaga odiba tukoze tutya obajjawo buli muntu anyumire ettaka oba aganyule mu ttaka lyaliko nenyinire oba kwali asobole odifunamu gavumenti esinga obungi zina bamafiya kebere ya Donald Trump kali bamafiya bena balwanyisa bulwanyisa muno mu gavumenti mafiya mwebali ate bajja kuggwamu neyanza nyo aji neyanza ege tuli ku mulamwa gwa ttaka taata gavumenti egenda kubanga ekola ennongoosereza mu tteeka ly'ettaka olwaleero enkaana tezigwa mu bantu bakaayanira ettaka bakaayana mbugundi egindi bese abagoba ku ttaka omugagga asengula abantu ku ttaka omugagga agamba nabagula balemeddeko mbawadde ebbanga erimala gavumenti wali yagadde etereeza etya mu nnongoosereza oba erongoose etya mu tteeka ly'ettaka amannya gange nze Ismaila Mbiru Ismaila Mbiru yes. Oli makanika wa friji wano oli mutunzi wa friji ndi makanika ate ndi mutunzi oli makanika ate oli mutunzi yes, abalala bagamba olina bulooka wa mataka era kati Uganda bwe yatuuka olina okubanga weeyiya weeyiza mataka yes mwe bwe twagala ddala okumanya enteekateeka zammwe gavumenti muli ku mulamwa gwe gumu nayo bamumufa kutunda butunzi mufune ssente nze ekyokusooka nti ne gavumenti yennyini nayo njaye gavumenti njaye ntya kubanga tulina ettaka eryetulina nga Uganda kati ogeza nga namanve naye bw'osanga nti Museveni beeguzawo ebizimbe ebiriwo byonnanedda gavumenti eyinza kweguza gavumenti egabira ba investor bakulaakulanyewo ettaka okusinga okubeerawo nga lyabwereere anti kati bw'osinzira ku ekyo ekiriwo notunuulira ettaka abannayuganda lye balina nze nali badde ndowooza nti naddala ng'ebya Buganda bandyese Buganda neyeetongola ku ttaka lyayo netteeka likwata ku Uganda yonna etteeka lyetwagala okulongoosa likwata ku Uganda yonna si Buganda yokka kyazze gavumenti yakyese kusinziira ku Buganda kubanga Buganda yadde nabakitondawo nga gavumenti ekyogerako
oyagala erongo semu etya kale munte kateka zayo government ayichirekere buganda chikoleko njagala kupanga njogera kone kansala wetundu kansala jangu wanu tuogere bulungi nyo nyonyo kansala ogambo ndi bulungi sebo kigana jitia bwe jitio sebo gwe kansala wetundu chine cheka twe tuli kunsonga ya government okubanga genda kola enongo sereza muteka lyetaka enaku zino ouliye chibataka no ouliye kulwanagana kwa mataka abantu nebetingana ne tuvamu kufanga kufirwa bulamu ne sente ne tuzifirwa government olwalero waliyagadde etereze etya muteka lyetaka mu butufu ekyeteka lyetaka tekieta kisana kutesa ako de parliament kitegeza bwe balitesa ako kiba kiraga bubi bwankunala bwa government ya Museveni bayino teka ko bayino tesa ako mu parliament eri teka lifurumenga telise mu parliament oyaga lifurumenga alifurumiza ye kae kamuga government bajigamba ekituve teka lyetaka kuba kubba muntu kubanga rena bo gamba nti okole nongo osereza omuntu omujeke takalie osasolo vyango mazokoliramu kitegeza dinzo kulemererwa engejo waliko sadda okusasulo oli Nolecho eteka balisule ne mukasero. Eteka balisule mukasero. Baterezewa. Batereze ekisigala nkigamba nti omuntu omala kumusasula nomujake takalio. Kikiwa kisigalira wewe kityo. Government eteka elekenga bwe liteke teta wana kulongosa. Teta wana kulongosa. Kansalani. Kabuye tubesi kwambala zaabwe. Bakulonda wese wewe tekako. Nalonde bwa bantu. Neyanza neyanzege. Tuchali katwe tutambula tambula ko mantu afabenja ulonjogale ko nawe tata ayoza. Tuli kuteka teka za government zege no kulanga eretawo ezo kulongosa muteka lyetaka esewa okulaba nga buli muntu aganyirwa amga tuzunze bulamu te tufiridwa tufuna sente no bulamu afutubulina ojogera kochi zenteka teka ya government eyo tyali baddembi naye nokera kumacha no gamu nti omugobe obugobe atwale butwazi ndabya dango bo munyigiriza nnyonyonyo kutuka kumbele semba yo chai baje chunyi nyomu ne bamwa sente boni bakwenteka za bengabe bazagala agenda afune chunyu ekirala no kujjoze no twala butwazi obo musindikiriza nnyonyonyo obo mukalubiriza yagala erongo setya mwecho sai chiwagide chai sika dango bo chibadde omuntu omusasu obo simye go twale ekintu cho ne yanza muganda ne yanzege tuli mu chundu chabaita katwe ekibuga cho muddugavu tuto togera kunongo sereza government yegene kubanga ekola mu byettaka oba muteka lyettaka mujaba liko batata jigenda bulungi ebintu ebigenda maso mugwanga mbiulira bulungi nye byenkana zettaka obuntu no ulira nti gundi ejinde taka lyagize gundi bakande taka ejinde gundi yakandi bakande taka oze kugula oba oli mukozi wa wano njagala manye tufe byokubuza nziza kugula sawa oze gula yes sir oze gula fridge yes sir deep freezer oba zinezo is a deep freezer angeyo oze gule eno ya waka sawa ya waka kakati munange government yegena kubanga etereza munte mu teka lyettaka buli muntu asolo kubanga akolagana bulungi ne munne ngate muli nkana ati gundi afiridwa gundi akoze bwati wali yakade government yeterezewa era hau eteka chari bade tereza okusoko biva ako kubba abantu government yebive ko buvyati iya atego wana na bisigala ko government yeno twale gwanga ah wali eteka lyereta gega mantino basoke ko esataka lyo lokeba kusasule oloze mbafu nilawa kobo menye njo yange mbasula wa gatona nsaso ye cho bachiveko ate wala wa ulugama tbatereze wano awalala etereza abananyi nitaka nabe bibanja eh kuba beisinganya bo bibombi side zombi nyine taka yisinganya yesabubi no we kibanja abatereze baba tuze si lambo lokufubulunji yeah batereze mwao yes sir ne yanza munafena yanza bakuita mukuru wani zampita musomesa Musomesa, toyanza nyo musomesa. Katona bakuweka friji ya kalamu, beleke kukua kana kutawanya. Tucha alikatwe mchibuga cha muduga vungu, njikuja mkubuzeko. Mwisonga yeta kiri very sensitive. Aba nukubanga mwili mtu achokera kuchiche, government kena kutuala tuare, kuri wamba, tekusa sude, kati tuwa gala fenu kumanya. Kifudula bante, very very sensitive. Heto izajiku watanga bukwata, ensonga. Endala na dalamu kaseera kano. Secondly, abantu betukulembera bali so now inquisitive okumanya chechiri mutaka yego kyogeddeko kingo mbaka wawe kyudola andika kize naye ngenkola ya mateeka bweri bali leta first reading toiza gana ne mulioka mugenda ne muliteesaako government yali tutetaka nga tesa sudde etwale ttaka erebere enteekateeka ennungamu nga tonna twala ttaka okusasula oyo abananyini lyo oba nanyini property yonna we mugenda okuyisa omulimu kubanga tugenda okukola omulimu nga tweteeseteese tulwanyise obubbi bw'enguzi
tubene sente zisobola kusasula abantu mu biseera ate tulwanyise n'abantu abasinga kye bakola tinannyini ttaka bamubalirira ka sente katono ate beri ne babanja nyingi waliwo obubbi mu ngeri efaanana etyo kyebatiwa okupangisa emiwendo n'ogamba nti ettaka lyono ya biliyoni nnya naye nga ddala ogenda muwaako miliyoni kikumi kati dire n'ebeerawo abantu ne bafiirwa singa gavumenti erwanyisa ebyo n'esasula mu budde kisinga okuleeta etteeka nti otwale ettaka ku buwaze oba oli agaanye sente zo ziteeke ku akawunti